Naba do chimanyi tigaya agonze gai tumuyina inola bidolu inola eta sente mateka ne mugisha nkubulienze nati dem kwa msaja inzo kweganira dala nakalira dala gwe tolabye nga tugenda nga tumugambye tugenda kuleta police yena yagonze gonze danga tanika tugamba namwe mukomeo namwe mukomeo kubanga tasa kukiriza linya lya family lye kufa babu bantu banene bayina sente baino kulabirira gwe kakana bukakanye bamugumu ekikulo ina kwekaza bwekaza era kudaye eri wajaja mchoro tandike kulima nene weberere mweno Kampala kweberera ala mugisha omusajja inzo butabako ya deneshi avako wamulabye yekaza ainzo butabako ya deneshi avako nina olinga atalaba tugenda ku police okufuna ekipapula ekitukiriza nti oli lubuto royo musajja ataino dulabirira neka no manje tubatuko oba tusoke tugende watatawo kumara budde nze nkubulira tulina soko genda ku police wetuba ku police one tulyoka twaba kitawe nze ndabya ddala ntiddemu kuboyo musajja ndabanga ebintu atalina kyagenda avaako oyo kuba mukazi omugumu maye mugisho nyingiza mbi n'ebintu bye byakiferefere nebinzo okuza backfire nebifundikira nga tuyingidde mu kkomera bwe banantwala mu ddwaliro ne banki byange olubuto sirwabo balina ssente gwolooza abazungu balowooza okola ku ebyo ebyuma tebanabirowooza ku ebyokebera omwana ng'akyali mu lubuto poziko ng'azaaliddwa basobola omutwala ku DNA naye ate bwe banasanga nga si wuwe osobola omugamba ffe tule bakawamuzi nali manyi nti olubuto lulwo naye era ng'akuwaddeyo ku ssente ngoza ssente zanaabakuwadde tosobola kukolamu ka bizinesi akanaalabirira omwana oyo nabadda omukazi kasita ayogera obwo buba bukakafu bwennyini tewali mulala ddamu kati agenda byegaanirawo ani yaliyo kyagenda kwegaana taina weyegaanira kino yakiguddemu dda kyawedde gwe kola bukozi kyenkugambye gw'olaba baplani kyeyitemu mugisha kangumire ku gwe naye nze nnatidde nze nagambye oyina omugezi wonze gwe kola bukozi kyenkugambye gwe bindekere kakana gwe kala bukozi kyenkugambye ebirala bireke gwe kasokola kyenkugambye kale mugisha kangendere ku magezi go kale mukwano I'm going to go to the house. Kale sebo nawe jeba nkale kakati no nzize wano waliwo omwana w'obuwala gwe nnoonya omwana yandagirira nti abeera muno mugeti ya bulaka mulimu ne kalina omuwala oyo oba ye najingo ngafaanana ati ali awo muwala muddugavuddugavu ali ku nacho muwala alina figa kuga buli kimu kye yamalayo olabika weewano bambi kati gwe nnoonya nze munnaize nkola wano ngaasikaali oli asikaali teri ayita wano mu geeti nga tamaze kuŋŋamba amala kuyita munze mbambye era n'ombuulira n'ekikuleese bw'oba toyise munze eno geeti togiyingira mbambi kakati munnange nze ndi boyfriend we mugambe nti boyfriend ndi boyfriend we era namukwana ne twogereziganya ne tukkiriziganya nandagirira naŋŋamba nti bw'otuuka mu ku geeti ya bulaaka waliwo kalina era byebigere bino naye engeri gy'onnyonnyodde obulungi kaŋŋende mukuyitire genda oyite omwana w'omugagga genda nakwiruma salaamu warahmatullahi wabarakatu ndi bulungi ddiya wasuze otya abaana bali batya nange siina ttavu nange nkumisinga switi ati wange ate okimanyi tulina kigweralikiriza nakamuna oba abaasi switi ati kasanzi kyenkya saturday sunday weekend yonna nina gimala eyo kumakya paka weekend yonna ngimalawo naawe mu nsi yonna okimanya omuntu gwensinga okwagala yeggwe ne bwenkola ntya nze gagwenjagala yonna gyembandaze kuba kwebuzaabuza omuntu omutufu gwenjagala yeggwe
oba wendi oba siriwo nzirafu najiwo omuntu omuteri mulala nebwe nkola ntya ebyange byonna gwo bimala. Love you baby, love you, love you. All right, kumacha breakfast ye tuli fena, okay? Okay dear, bye bye. Hey, agamba baludde okunda bakati okitegeera. Nina muwanira eri gyesiri. Nako kusinza okujja okuliriza ebigambo byange. Ndi musajja musiraamu, bakyala bange mbalina. Kati mukyali aba, nina olobe nabasobola okusatu onookola oti. Osubira n'ofuna owookusatu. Nze abe. Kati gekiŋŋana kiki? Osaamu tulagira paka kwaba. Justin ninaaba. Kati ababiri kweraliikiridde. Kati saasira nnamba emu ali ku ki? Yatenda lubaale kuluma naye. I'm not sure. Yenze na yeba na jingo wala kabanji. Ititeja kuwa na haka ndulina li netualife na waliri wakuru. Netuogele ziganya, nuonda giri ya nezi jwa, yanda giri ya nezi jwa no. Uboti de askari, askari tuwe musipulu. Wesa, nji askari wawo. Ndo chumani chinzeza aluma anono. Aba. Omanyili ya ndise munga nkuzo mwana gwe. Wache mwaza lutuma lakee minembe. Mamba nzo yose mumanyi. Banangi. Umzi jukirabulu unji zija kufuka amiriranga nkubuza. Nikuwa na haka sete. Nekuwa jukirabulu unji zija kufuka amiriranga. Mani. Yakati fa basira mu fetu yamba yambako ne tukendezaako. Buli muntu bafuna ka abana at least. Hey. Byo bye kwaso. Ate chichi. Na basajja muri banji lwa kuba abasinga obunji baguba ddalwa abalala bali makomera. Nina mwe muri banji. Kati ako katuwase kubasigadde otu bakendezeyo. Nyabula banangi. Bonna abo baba baachi naye. Atoyinza gwe kukimanya. Na ye baba sajja bakimanyi bulungi. Era asobola kukubuulira. Ate mpulido gamba mbogenda ncha kumacha. Nene chindino gende na kuze mazono nyingi. Na kwe satu na zo nyingi. Nene hindi na kukati zuwe deko. Isi gadezo olisi. Awandichi zo vera uli obede na ebanga dene. Aha. Uwenka nyachikuru. Na kuzobe ziwa zuwe deko. Uli loti anga andieri. Nizigua ako nisigalanga achari yonga ato nizena. Ata obera toli mwenkanya. Olio mazina inyaka mingi. Katezo ziweddeko. Ata obutageni. Mingi zina vere enu. Awa sibu wenkanya. Tuino kubera wenkanya kubira da munta andikuwa. Mbwe muiso oli, mbwe nino kuisa, sina doku chusa amu naka mbwe kati. Enakuza wezigu wako, beda mkaka mkiriza, ngeende. Enaku macha ngeenda kera. Ne weekendi wegu wakata. Enko mewo. Wezigu wakezo oli sija kusigala yo. Nkwe mewo sange gulesi wangi. Wakulao, tugele tulie mmele. Nebulese chidala, ni musajja musiraamu. Chifana nchomu tuchasoro kunda banga mchala abalibu hati wabweru mbuna, mbuna kanibuna. Chisagala bintubia kumpi siza isiza mu maso, nyambale neja kuchuka mu. Nera jembade mungu. Katono nye chivweru. Mbade zeku itakulia mmele. Mbati kuko kewesi wakati listi na awi. Abandaba abenga, abandaba ondino mchala tuluwa kanjibu. Enti balaba batia. Aha, kusibia gala gulesi.
Mwenye kweisa mumbere chikungufu. Okugoya galo kuwangala nange. Kifana nchange chikulu eri abandaba. Sagalo chitiobole. Kali. Awo tisuzo. Akasatiro. Satira.